هذه الليلة وخير ما بعدها، ونعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. وبات متندا مجفقا الله سبحانه وتعالى ويعون جزي الزوبود أتشاري بلام تمسب السوق ساسنين من بكوكتي وينيو نبوة محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبى الصحابة بي نابو بنا أبنا مقبيرا ولكن يجب ان يكون هناك اشياء الله سبحانه وتعالى سال الله تبارك وتعالى اتوي وبرون جو ولي مشروشنو نبيلين غابتاسا نووي وبشرين مو اقيدتو اهل السنه والجماعه مو زكيزا يا بانتو اباركو منهجي انتوفو يا اهل السنه والجماعه ngane yenzikirize yetegeza okubera kwesho nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam chiyaliko ni basahaba be naba mugoberera mu byasa ebyaddako abali kumanhaje yo muzikiriza yawe bakiriza mu al umur al ghaibiyya mu bintu ebye kwese. ومن الأمور الغيبية إلى نبي إنتو أبي كويس أبي كاتا كم سلام أكبر أنغا أبي كيريزا معرفة أحوال الموتى عند خروج الروح وما بعد ذلك ومكيريزا وكيريزا أبي بيراو mumbera za bantu babiranga emiyojivam nebe biberawo oluvanyuma lw'okuzikibwa kw'omuntu embere yesinga okuberawo abantu nge emiyojivam n'oluvanyuma lwa kaburi okutekebwamu abaddu oba kubora kuba nti zigenze emba nyinizo wakadhalika نبي بيرام نو كوزوكيرا من الأمور الغيبية بيمكو بنتو يبي كويس يبي كاكاتا كولي مكيزا ينو كوبيرا نغا بي كاكاسا نغا الله سبحانه وتعالى ويا بيوغيرا يبي كاكاتا كومكسلام ينو كوبيرا نغا بي كاكاسا نغم بكا محمد صلى الله عليه وسلم ويا بيوغيرا ويا بيرا ومن ذلكم نبي مكو يبيو بتوكيندو كلابو الواليرو يمبيرا y'abantu gye babeeramu ng'emyoyo givaamu n'oluvannyuma lw'okuteekebwa mu ntaana zaabwe ng'era hadithi empanvu alladhi akhrajahu al-imam ahmad fi musnadihi nga imam ahmad yagifulumya mu kitabo kye kyebayita al musnad وقال عنه القرطبي في التذكرة أنه حديث صحيح إمام القرطبي نغم حديث ينتوف وغيره من العلماء باج صحة حديث أنينولا إمبرا يوم انتو جابر مونغو مويو قفام وهو حديث البراء من آزب حديث يا براء بن آزب حديث إمبام أنيميا إبي بيراو ngomoyo gw'omuntu guvaamu n'oluvannyuma lw'okuziikibwa hadithi eyo tugenda okusoma olwaleero kubanga embeera eyo eri mu bintu ebyekwese by'otosobola kulaba namaaso g'omulamu okugyako y'omufu embeera eyo buyafa embeera eyo emutuukako nga nabbi sallallahu alaihi wasallam buyajja aginyonyola bara ibn azibi radiyallahu anhu agamba mu hadithi eyo خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم توافرما للنبي صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل اشقام جنازة رجل اشقام جنازة أبا من يبولي من ورب باترو قام أنت باشي ويرلا وقسين لكم ناسا بقواتشو وجاكسين أنا بقام جنازة بجيم بجتدكو فتحة awalo singalenga batadde ko kasra bagambe jinaza tu
amaibaga mbechirete mpeleleyo enkwatagana yeshintu kibaba tegeza kiche bategeza nti babogera ku akastula ke basulide mu omuntu mayite gubatwale kuzika bateka ko kasira ne bajita jinaza olwokubanga kabera wansi ne mpeleze ne bajiteka wansi bagweta munasaba mulimi warabu wa amma baba bategeza mayiti omufu ali munda mwaku kanash bateka ko fatha olwokuba omufu abera waggulu ne bagamba janaza janaza tu idan eyo emperera ya bananyini kumanya mu lulimi lwarabu batiro kyusa kyusa emperezi ya jim amune bateka kukasira baba bategeza jinaza akastula omufumu bamutwalira sawa onumwali batalimu ne kasaba bateka kukasira baba tegeza wama bateka ko fatha ne baga janaza tu baba tegeza omuntu gwe basitulide mu yenyini kati agamba براء بن عازب رضي الله عنه توفر من النبي محمد صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل كجنازة يوم سجى من الأنصار يلي أفا مبا أنصار أقامت فأتينا إلى القبر نتتوك كنتانا ويبالي بغين دوك مزيكا ولما يلحد نكت ولما mulimi warabu banahu bagamba ebetegeeza ekintu nti tekinaba kubeerawo naye nga karibu lwukuu kinaatera okubeerawo oli bwakozesa walamma abategeeza tekinabaawo naye nga kigenda kutuuka nga bw'olaba Allah subhanahu wataala mu Qur'ani yagikozesa abasajja bannamalungu baba mu kyalo ne bajja wali nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ne bayingira obusiraamu kati boru ayingira obusiraamu ne balowooza nti n'obukkiriza babutuuseeko amangu ago ke oluyingira obusiraamu n'eddaali obukkiriza oba omaze okulifuna ne bagamba nabbi tuli bakkiriza allah n'abaddamu qalat al a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhuli al imanu fi qulubikum bannamalungu bajja wali nabbi ne bagamba tulina imaani fe imaani etutta etutirika kongo mbisi gwenjuki tuliba na imani ba imani kali Allah naga please temuna bakoke mugambe tusiramse na ye temuna ba obukiza walamma nakosa walamma yadkhulil imanu fi qulubikum obukiza tebunna ba kuyingira mu mitima jamwe bimana ne buli kumpi bunatira kati barau ye walamma yakoze seno yagamba twagenda ne nabbi kukaburi awali wagenda okuzikibwa omusajja avamba answari naye walamma yulhad nga lahadi tebannagiteekawo lahadi ye kekano kebateeka eno kebasembya ku kisenge ekya kaburi era ako mu busiraamu kasimwa kakirizibwa okusimwa mu nsimwa ssatu ensimwa esooka basobola okukasima ku kisenge kwennyini ne kakka wansi nga abasinga gye bakozesa ku saidi ya qibla maiti gye yabegenda okwolekera ku kisenge awo ne bakasima ne kakka wansi ke bayita lahad eyo yensima esooka oba ensima eyokubiri basobola okukasima wakati mu kaburi nga bw'olaba emmeeza eno ne bakasima wakati wano wennyini mu kaburi kikirizibwa okukasima wakati awo oba ensima eyokusatu basobola okukasima eri kaburi gyesemba bimaana ne bwe tuba tusazeewo okuziika abantu basatu mu ntaana emu tukkirizibwa obaziika bwe tutyo omu n'abeera mu lahadi eri eno omulala n'abeera mu lahadi ya wakati omulala n'abeera mu eri esembayo naye nga bonna bwe tumala okubateekayo tuteekako ekibikkawo malifunna bakuyiwa ko ttaka era nabbi sallallahu alaihi wasallam buyafa basahaba bafunamu kubaganya ebirowoozo nga tebannaba kumuziika tumusimire kaluwa tumusimire kana akeeno mu maaso oba akawakati akasinga okumanyika ku bayudaaya nti be basinga okukakozesa kati baali bakyakubaganyamu ebirowoozo
nabiba musimire kaluwa akene kuchisenge maso vaka wakati Allah subhanahu wa ta'ala nabaletera omusajja yali amanyikiddwa ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama okusima la hadiyene ye Said eri eyasooka okutuuka ne bagamba nti okwo kubadde kulamula kwa Allah gyetuli okujjawo ekigoye wezi nga n'olwekyo ono yabaasima ne bamusimira akako ku kisenge ku Said ebeerako qibla era kiri sunna okubeera nti tuteekako amatafaali naddala nga simooke bwe tuba tusobodde ambaye tumaze ogiteekayo tuteekako amatafaali ago nga simooke ne tugapangako nga tetunnaba kuyiwa ttaka era kisobola mu nsima ya kaburi entuufu eya mu nsima ya kaburi ennungi ettaka baliyiwa Said eyo yennyini eriko lahad bimaana bwe baba baziika ettaka eryo basooka kuliyiwa nga bali kuba wali mu kitu mpaati esigaddewo eteri mmaiti ligendo tuka waggulu okukwatagana ne lahadi n'amatafaali ge bataddeko nga tekisobola kugwamu wamma bwe mugiteeka Said eri ate mmaiti ne mugiteeka eno abantu batandika okkuba ettaka ligweno ku mmaiti bila shakka lahadi egwamu byonna bye mba mutaddewo be ebiti bigwamu kyovulaba min hikam mwezimu ku makubo n'engeri z'okusimamu kaburi ennungi nti ettaka baliteeka Said eno eriko lahadi maiti jagenda kutunula babaziika basooka kuziika nga ligwe eri mu kiri kipaati ekitaliimu maiti ne kireetera entaana okubeera nga tegwamu era lahadi eyo bweba esimiddwa kirungi nnyo okugitereereza omuntu ne tukakasa nti ajyamu nga tebamukakaatise mu bukakaatisi wadde okumunyiga era lumu nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajja n'asiŋŋaana abasahaba nga baziika naye baali bateekayo omusajja n'agaana okujyayo kati baba bagezaako okumunyigayo nabbi n'abagamba mumugyeyo ne bamugyayo n'abagamba muddeemu mugisime bulungi egaziwe lahadi eyo ne bagisima neegaziwa nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abagamba olwo bamuzzeeyo n'abagamba nti ekyo kye tukoze kubadde kulongoosa eri oyo muganda waffe inna allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan an yutqinahu allah yagala nnyo omuddu abakoze omulimu gwonna agukaze agulongoose bulungi n'olwekyo kigendererwa tubadde tulongoosa eri muganda waffe si kirungi kumukakaatikayo bukakaatisi ng'abantu abamu abatamanyi okusima lahadi lahadi eyo hakikatan basobola ogisima nekabusi wansi ngaesebusi wansi oba okugisima ng'eyingira mu kisenge okugisima ng'eyingira buyingizi mu kisenge munda kikirizibwa basima nga bagiyingiza mu kisenge saidi ye ya qibla nga basima badda munda bwe bati bongera munda ne bamuteekayo bwe bati then ne bazibikira awasigadde ithan ekyo Barra ibn Azib yali anyumyako agamba twagenda ne nabbi sallallahu alaihi wasallam okuziika omusajja yali afudde mba answari naye twatuuka ku ntaana oba ku kaburi walamma yulhad nga tennaba kuteekebwamu lahadi eyo agamba nti fajalasa rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabbi kye yakola n'atuula awo wetwali webaali basima nabbi bwe yatuukawo n'atuula alaihi salatu wassalam aga nti wajalasna hawlahu naffe ne tutuula okumwetoloola ekyo kiraga nti kikirizibwa okutuula webasima entaana tukirizibwa okutuula wakaana ala ruusina tayr naye nga ffenna ku mitwe gyaffe kulinga okuliko obunyonyi amakulu nga buli omu tayagala kwenyeenya nga buli omu mukkakkamu nga buli omu asiise akkakkanyiza eddoboozi ekyo kiraga okubeera nti buli lwetuba tugenda okuziika tulina okubeera abakkakkamu n'obutasitula amaloboozi n'okubeera nga tulowooza nnyo ku ssaawa muganda waffe gy'aba agenzeemu n'okubeera nga naffe tweteekateeka okulongoosa emirimu egiba gisigadde ekigenda otuyamba awo we tuba tulaze nti okufa kuno ekimu ku byewunyisa kufa osobola okuba ng'osima kaburi y'omuntu n'okugirongoosa oba n'okuyiwayo ettaka naye ng'ate n'eyiyo yennyini weeri baagisimye dda ng'eyiyo weeri baamaze dda okugisima شيخ وفي عبد المحسن بمت عبد الرزاق بن عبد المحسن البدري
afidha Allah ta'ala biyali anyumya ya gamba umu kubamba seka ve ya mwenye umiza antibagi ndo kuzike Baqi'i. Baqi'i chechifoyo bazika abafu be Madina chiri nanyo mzikitigwa nabi kusaidi ya kono erechifecho nabi ya chitandika wo bachita Baqi'i al-Gharqadi nigo ya soko kuzika wo bayoli bamita Uthman bin Madhu'un okuvolo bazika wo nukutu soruwa lero mchifecho kati ebife ebyo bagendo mu Baqi'i intana zibera unga asime abazibiseko bubisi kati Sheikh anyumya agambo babali bavo kuzika sekawe ya nyumya omugo yali naye baba amaze okuzika bakomaone bayita ku ntane mu nenga bagisime bulungi oyo msajja kyava agamba nti nanyini ntane eno yesime kubanga bagigaziyiza bulungi ne bakomaho bazika baada dhuhuri omusajja yayogera ekigambo ekyo wakati wa dhuhuri ni asri ngakomyewo okuva okuziika Allah subhanahu wa ta'ala namujurura baada asri bote batereka nyuba funge ne wafe baada asri bamusalira muzikiti gwa nabi ogwenyini ne bamutwala okumuziika ne bamuziika mu ntaana eyo yennyini yayogerako yenyini jiagamba tina nyintane no yesimi baba ajigaziza yenyini baba muzika nolecho okubeda kuntana wetubeda tugendo kuzika tuino kubeda bakakamu nobwewe mbofu no kusirike nyonga tuloza kusawe yomugenzi java genzem kati Barra bin Azib anyumia tuatuka awali nabi sallama na atula na fenetutula nyinga fena okusirika kutuwa ituina nobu kaka mungo yunzo kuroza nti buli omu waliwa kanyonya akamuli kumutuwe nti atia okwenye nyantika yunzo kubeda anga kabuka Nabi sallallahu alayhi wa sallama yali wafi yadihi ud yankut fil ardi nabi yaina mkono gwe akago nga akasonga mutaka bwati au yali atude alayhi salatu wa salam farafa arasahu nastura umtwe gwe nagutunuza waguru faqala nagamba ista'idhu billahi min adhabil qabri mwekingirize nyo Allah mumusabe abatase ibonerezo ebyo mukabuli marratayn aw thalatha icho nabi achogera mirundi ebiri obesa tunti abange mwekingirize nga nyo Allah era mumusabe nyo abatase ebibonerezo ebyo mukabuli thumma qala biyamalo kogere ekigambo ekyo nagamba inna al-abda al-mu'mina umuddu yenna bwababa demukiriza idha kana fi inqita'i min ad-dunya bwabera musawa ye eyokwawukana n'obulamu buno obwensi wa ikhbari min al-akhirah n'okwolekera ate obulamu buli obwenkomerero amakulu omuntu kusawa yokufa ngomoyo gugenda okuvaamu nabbi kati ye step janyumya omuddu omukiriza bwabera nga ayawukana n'obulamu buno obwensi ngaayolekera obulamu buli obwenkomerero bino nabbi byayogera wano buli muddu yenna kasaba ng'agenda kufa bimutuukako oba afudde accident bimutuukako kabe ng'afudde muliro bimutuukako oba agudde mu nnyanja bimutuukako oba ekisolo kimulidde buli yenna baagenda ngo okwawukana n'obulamu buno obwensi oba babadde bamubonereza n'afa bino nabbi byali anyumya bimutuukako yagamba nti nazala ilaihi malaikatun minas samaa bamalaika bakka okujjajali nga bavudde mu ggulu so omu si babiri teyayogera muwendo gwabwe wabula yayogera mu jamu nti bamalaika bakka okujja eri omuddu yagenda okufa naye nga bavudde mu ggulu bidhul wujuhi ng'ebyenyi byabwe byeru nnyo kaanna wujuhahum shamsu nga balinga ebyenyi byabwe nga biringa bw'olaba okwakayakana n'okutemagana okw'enjuba maahum kafanun min akfani ljanna yagambe bajja n'essanda ezimu ku ssanda ez'omujjana
وحنوت من حنوت الجنة إرابة جاني أكاوو وووو مجانا إشغامبو حنوت مولمي ورابو تيجيكو زي سيوا وكوجيكو كاوو أكاتيكيوا كميتي كوكا وامو وووو سيغادي وبرالا توكيزي ومولمي ورابو كويتا رينييريو إراكا وووو أكو أكاتيكيوا كمونتونغا أمازي أكفا abamanyi bagamba nti katekebwa mu bifo nga abamu bagamba Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala n'abamanyi abalala bagamba katekebwa mu bifo nga amaaso ennyindo mu nkwawa oba mu matu n'ebifo ebisuubirwa nti bisobola okuvaamu orusu orubi oboku bako chebifurumya ebifebyo bibateka kakawo wako wakadhalika ne pamba atekewa wakati wa maguru ga mayiti bateka kakawo wako abalani bagamba wakadhalika ne mbifo ebivunna mango muddu asala ngechenyi wakadhalika ne ebibatu na mavivi ne ebigerebye bateka kakawo wako era abamanya bali ku madhhabu ga imamu Malik rahimahullah bagamba tekikirizibwa kuteeka kawoowo kusanda kunguru kusiga kungoye wabula kumayiti kwennyini kwetusiga wamu kusiga kusanda bagamba nti ekyo balaba nti si kituufu almuhimu bamalayika bajja ng'omuntu agenda kufa omukkiriza gwe twogerako kati ne bajja nga bazze no esanda nga zivudde mu sanda z'omujjana wakadhalika n'akawoowo mu buwoowo obw'omujjana hatta yajlisu minhu maddal basari ne batuula bwe bajja batuula mu kifo amaaso ge bwe gakoma okulaba bw'oba otunudde bw'oti ekifo w'okoma okulaba bamalayika abo baba bazze we batuula era obwo balaba era mayiti omuntu aba agenda okufa yenna abalaba bamalayika abo nga bazze era omu ku basahaba wakadhalika n'omu ku batabiina yali alina abantu babiri banyumya nabo nga mulwadde muyi bali bayingidde nga bagenda kumulambula n'abagamba mufulume n'agamba nti kubanga bino ebyenyi byendaba laisat biwujuhi insin wala jan si byenyi by'abantu wadde majini ebafuruma ebatuka ku mulyango n'agamba nti tilka darul akhira naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin faqubidat ruhu moyo gwe negujibwa bagenda okudda nga amaze okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga bali awo ku mulyango nga balengera wali almuhimu buli yenna omukkiriza bw'aba avaamu omwoyo bano bamalayika betwogerako abalaba kababenga bagenda kumutta na kiso wadde sasi wadde ki bamalayika abalaba nga banonye omwoyo gwe nga batudde awaakoma amaaso ge okutunula bw'ati okulaba ki ekibatuuzaawo abo bamalayika kubanga si be bajjamu omwoyo abo ababazze si be bajjamu omwoyo baba batudde awo nga balinda senkagale ayingirewo omukozi w'omulimu ogusembayo kati bo bajja ne batuulawo ne bamulindako amale okujja wahuwa malakul mauti ye malaku al mauti ajjamu emyoyo kati ababazze si be bajjamu emyoyo idhan bwe batuula wokoma okulaba nabbi sallallahu alaihi wasallam abagamba thumma yajiu malakul mauti alaihi salam oluvannyuma malakul mauti najja hatta yajlisa inda ra'sihi oyo yajja buterebwa wali omuntu agenda okufa natuula awali omutwe gwe fayaqul nagamba ayyatuha nafsu tayyiba wange gwe omwoyo omulungi okhruji ila maghfirati min Allahi wa ridwani furuma ogende eri okusonyiwa kwa Allah n'okusiimwa kwa Allah oyo emuddu omukkiriza
قال النبي أغامانتي فتخرج omoyo nebutani ko kufuruma okuva mu bibiri gwo yomuntu kubanga omoyo gufuruma okuva mu bibiri gwo omuntu gonna omoyo tegufuruma kuva mu kifuba ngabo inzo kulowoza ti omoyo guli mu kifuba awali omutima nedda wabule byongo byo byonna biina ko pachi ku moyo kati omoyo fatakhuruju nebutani ko kufuruma tasiru nabyaga tasiru ngagutambula guvamu kama tasiru alqatratu mina sakai ngabulaba bobo kutte chupa nojiwunzi kaboti etonde yisembayo engeri geri jali kulukuta weti ngalivam kati nomoyo nabyaganti bwe gutewe gujja gutambula ngaguvamu mu mubiri gw'omuntu ngetondo lya mazzi bwe lifuruma okuva mu kiriba bwe bakusanga kiriba yabanga diba ngalibatekamu amazzi agamba nti bwe gumala okufuluma nga gujja bwe guto faya akhudhuha malakul mauti yeneze faya akhudhuha neberange egukwata faidha akhadhaha bwe gukwata lam yadauha fi yadihi tarfata ayn tegubandaza mukono gwayo wadde olutemya lweriiso tegulwisa mukono gwayo hatta ya akhudhuha fayajaluha fi dhalika الكفن اكتو سبالي بملايكا ويباقو كواتا مكروا مالوغو جام ناغو تيرابالي بملايكا ومدو بابا يرابي والي نباقو كواتا ومالوغو كواتا فيجعلوها في ذلك الكفن نباقو زينغا نباقو تيكا مساندا يزو زباز زنازو وكفا مقرو فيأخذها اغامبانتي نباقو تيكا مساندا يزو وفي ذلك الحانوطي era ne baguteekako akawoowo wayakhuruju minha ka atyabi nafhati miskin wujidat ala wajhi al-ardh ne bafuruma nago nga bamaze okuzinga bagutaddeka akawoowo ne bafuruma nago nga bambuka wagguru naye nga bwe bagenda bafuruma n'omwoyo ogwo nga gulinga akawoowo akawunya obulungi akakyasinze okusangibwa mu buwoowo obuli mu nsi muno amakulu nga tewali kawoowo kalungi ku ssaawa eyo kenkana ng'omwoyo ogwo akawoowo ke baba bagutaddeko nga bagwambusa ewa Allah subhanahu wa ta'ala agamba qala fayas'ad agamba nti fayas'aduna biha ne balinnya nagwo فلا يمرون يعني بها على ملائي من الملائكة بغتوا على وقلوا تبين ملائكة ينجب يتكو ملائكة يشنو شتغيز أنت مبانغا ولو ملائكة والله تبارك وتعالى تولي ملائكة ينجب يتكو ملائكة زا الله غبتوا على وميقو مدو مكيزة إلا قالوا كنجاكو ملائكة وبغامبا ما هذا الروح الطيب مويو شوغو آنيويو مويو شوغو ملونجي بمتوا على muddu choyo murungi gumtwala fayakuluna bana batwalani baddamu fulanu ibn fulani bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya nebagamba nti twala gundi mutabani wa gundi ngabogera amanyago agasinga okubeera amarungi mwaga amanya gebabadde bakuyita ku nsi kuno babaga tutwala Abdullah mutabani wa Sulaiman eyo hadithi elimutambihi okubbirako okwewala omuntu okukazaako amanya amabi oba okwewaza okutuuma abaana bo amanya amabi kyowala nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yalabanga sahabi yenna nga ayina erinnya mu manya amabi yagakyusanga waate ne kubakyala be ayina bye yakyusa amanya alayhi salatu wassalam tetukizibwa kutuuma manya ga mizimu wadde misambwa wadde mandwa era buli alirina osobola okufuna affidavit oba bagiyita n'okyusa ogunnyo ogwo ogubi ogunnyo ogubi si kirungi kuwangaala nagwo nga bagukuyita naawe weewaana nagwo aganya agabi gagwana okubeera nga gakyusibwa amanya ag'emizimu ag'emisambwa agalaga ebitendo ebibi nga bwe bali ogera kitegeeza kitendo kibi ogwana okubanga eryo erinnya olyeggyako omusiraamu tuwangaana lyo si kulwa
bali kuyita nga bakutwala. Bamalayika bano boogera amannya amalungi ge babadde bayita omuddu oyo nga baddamu bali abababuuzizza. Hatta yantahu biha ila sama ila sama iddunia. Okutuusa hatta yantahu biha ila sama iddunia. Okutuusa babiramu yembeera nga bababuuzwa ani gwe mutwala naye ku speedi y'ekitalo okutuusa lwe batuuka ku ggulu eyo erisooka. Fayastaftihuna lah, ne basaba okukkirizibwa okuggulirwawo ne basaba baggulirewo amakulu buli ggulu liriko abalikuuma. Era nga bw'olaba nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yali agenda ne Jibriru mu Isra'i wal Mi'raji buli ggulu lye baatuukangako baababuuzanga Jibriru yennyini baamubuuzanga ani gwe ng'ate bamumanyi nti Jibriru waman ma'aka olinaani nti nine Muhammadi baamukutumye omutwalawa nga tebakumukkiriza kuyitawo okujja nga bategedde wajalaga. Kati ne guno omwoyo gw'omukkiriza gwe batwala bwe batuuka ku ggulu eyo ey'oku nsi bamalayika abakuuma bababuuza basaba okuggulirwawo bano abatwala omwoyo ni tusaba mutuggulirewo. Fayuftahu lahum, ne babeera nga babaggulirawo bamalayika abatwala omwoyo. Fayushayyi'uhu min kulli sama'in muqarrabuha ila sama'i allati taliha. Olw'obulungi bw'omwoyo ogwo n'akawoowo akaguliko bamalayika abasangiddwa mu ggulu omwo nabo bawerekerako ku bannaabo abatwala omwoyo ogwo paka okutuuka ku ggulu liri eribaliddako nga nabo bagenda bawerekerako ku muddu omukkiriza kubanga ebbanga eriri wakati w'eggulu okutuuka ku ggulu eddala nayo bbanga ddene. Okutuusa nabbi sallallahu alayhi wa sallam abagamba hatta yuntaha bihi ila samai sabi'a, okutuusa lwe bamutuusa ku ggulu ery'omusanvu. Fayaqulu llahu azza wa jalla, Allah n'agamba ow'ekitiibwa, uktubu kitaba abdi fi illiyina, muwandiike ekitabo ky'omuddu wange mu illiyina. Ekifo illiyina abamanyi abamu bagamba kifo ky'ekisembayo okubeera ekya waggulu mu ggulu ery'omusanvu, abalala bagamba kifo kiri wansi wa arushi ya Allah. Ekifo ekyo kyekiwandiikwa kyekiteekebwamu emyoyo gy'abakkiriza ebitabo byabwe awo ebiterekebwa. Muwandiike ekitabo ky'omuddu wange amakulu mu bifo mu bitabo by'abantu abakozi b'obulungi. Wa'iduhu ila al-ardi, bwe mumala ate omwoyo gwe mumuzeeyo oba muguzeeyo mu nsi. Fa inni minha khalaqtuhum, kubanga mu nsi omwo mwe nabatonda. Wa fiha u'iduhum, era mu nsi omwo mwe ŋŋenda obbazza. Wa minha ukhrijuhum tarata al-ukhra, ate era mu nsi omwo mu ttaka mwe ŋŋenda okubajja omulundi omulala. Qala, nabbi n'agamba fatu'adu ruhuhu fi jasadihi, mu kiseera ekyo mu bwango bw'ekitalo omwoyo gwe gukomezebwawo mu mubiri gwe mu kaburi bwe baba bamuziise, gukomezebwawo mu ssaawa eyo bwe baba bamuziise. Na omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kw'ossa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lisomero erizze okubangulira omwana wo nga bamusomesa eddiini kw'ossa n'ebyensi oba biyite secular. Balina n'enkola eya tahfidh mwe bayita okukwasisa abaana Qur'an ku myoyo. Abasomesa batendeke ebisulo birungi ng'ate n'abaana
bana bali nsibwa bulungi security gulu gulu atenga nebisale byesomero bisoboke eri buli muzadde esomero lisangibwa boza mumpiji district okumanya ebisinga wo kubira director Sheikh Salim Bosa ku 0732 72 4 9 oba 0732 72 4 9 Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. Omuzadde umwana omulongofu tebamwe sallallahu alayhi wasallam agamba mukasera ako omoyo gw'omuntu gukomezebwawo ne guddizibwa mu mubiri gwe era naddamu n'ategeera olutegeera lwennyini nga lwe tutabadde tutegeera nga tuli mu bulamu buno obw'ensi naye agenda okuddamu okulutegeera ng'ali mu kifo kyanjawulo okumanya addamu n'ategeera kibula mu hadisi endala ya Anas bin Malik radiallahu anhu nabbi sallallahu alaihi wasallam yatukugaga nti inna labda omuddu idha wudhia fi qabrihi bamuteeka mu ntaana watawalla anhu ashabuhu mikwano gye abamuwerekeddeko ne batandika okutambula nga bagenda nabbi yagaa nti wa innahu layasmau qara niarihim atandika okuwulira atandika n'okuwulira okukoona kw'engatto zaabwe nga basimbula bavaawo bava mu muziika omwoyo amakulu guba gumaze okudda ngazzeemu n'ategeera atandika okuwulira okutambula kw'ebigere by'abantu nga bavaawo nga bagenda naye embeera eyo y'emu ku mbeera ezikyasinze okubeera ez'entiisa mu bulamu bw'omuntu era kyobola bannabbi sallallahu alaihi wasallama bwe baali nga bamaze okuziika omuntu yenna yagambanga basahaba istagfiru liakhikum bannange mwegayirireko allah nga mumusaba asonyiwe muganda wammwe wasallahu tathbita istagfiru liakhikum wasalu lahu tathbita era musabe allah munyweze fa innahu lana yusal kubanga ku saawa eno agenda kubuuzibwa era uthumani radiallahu anhu uthumanu radiallahu anhu sahabi aljarid yalinga akaaba nnyo lwe yalowoozanga essaawa eyekaburi ne bamugamba uthumani olowooza ebintu bingi n'otokaaba naye kaburi lwaki okaaba n'oyitiriza n'otuka n'okkogga n'abagamba nti kaburi nnyumba y'omu ndaba nti bwe mba mponye ebizibu by'omu kaburi fama ba'dahu aisa ebiddako bigenda kubeera byangu ndaba bwe mba siwonye kweyo essaawa ebiddako biba bigenda kubeera bizito kubanga nnyumba y'omu kitegeeza ne bana abava okuziika abakoonakoona obukumbi nga babujjako ettaka n'ebitiiyo omuddu bwe baba bamaze okumuteeka mu kaburi abawulira ate olaba awulira bigere byengatto okukoona kw'engatto nga bavaawo kati ate olaba abakoona abakoonakoona ettaka okulijja ku bitiiyo oba okulijja ku nkumbi mimbabi awula okubanga awulira amaloboozi gaabwe era nabbi sallallahu alaihi wasallam ahadisi nyingi nnyo zeyayogera eziraga nti abantu bwe bamala okuteekebwa mu kaburi omwoyo bwe gukomawo baddamu ne bategeera era lumu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yatuuka n'okumubuuza ya Rasulallah kyogamba tuddamu ne tutegeera nga bwe tuli saawa zino nga ndi mulamu bwe nti n'agamba kahayatikum lyawm nga bwe muli mu saawa eno nga bw'otegeera kati bw'oddamu okutegeera naye oddamu okutegeera ng'oli mu kaburi Umar bwe yawulira ekyo naga ya Rasulallah okuva n'olwaliro omumwa gwange kanteekeko ekufuru ku mumwa gwange bweba embeera bwete bwegenda okubeera nga nziramu n'entegeera nga bwendi kati n'agamba kateekeko ekufuru bimaana abeere nga tayogera kigambo kyonna okujjaho ng'amanyi kijja mugasa kwolwo olunaku kuba lwe lukyasinze okubeera oluzito mu bulamu buno obw'ensi lwe lusembayo bwe lukwanguyira n'ebiddako bibeera byangu bwe lukaluba n'ebiddako bibeera bizibu nnyo era omubaka alayhi ssalatu wassalaamu kyobulaba abasajja abashiruku abanene bakaŋŋaaŋa bwe babatta mugazi watubadiri
Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagenda kuntana zaba yagenda kumilambo jabwe wabadi baba yembi nyanga baba zika nga ito omu kwa omu amanya kamgambo wange gundi mtabani wa gundi hadi wajatta ma waada rabbuka haq usinga nyinga Allah shia kulaganyisa cha mazima kutusa wa sahaba babu za nabi ya Rasulallah aba usajja buyogea na mirambo maiti baba zise nabi na aba gamba ntia bampolila nukusinga mwe wabule nja ule weji tebasa ula kunzida nebuli chemba gamba kati bachulila baulila nukusinga mwe buli chemba gamba chonina bachulila na ye nja ulo just tebasa ula kunyanukula idhan hadithi ndala ilaganda bisalama ilaganti abantu abali montana abali mukaburi baulila mbaka sallallahu alayhi وسلم يا يايتا كوانتو ابالي مقبورين غابوني زبوى ومونغا بوني زبوى روى مصرو يايتا كوما مصرو بوي ومرا يايا ونزبوني زبوى روى روغامبو نبنى مانيا شبالي كو عليه الصلاه والسلام Ilana atuko kumenye chiti, chivisi na chiyuzamu, emirundi ebili, echimu na chisimba kuno, nechi ya na chisimba kuno. Nabini mamu gamba ya Rasulallah chukuzi, chuna gamba. Oboli ya wa Allah jabba kendeleza ako, ibanga libinamala, nabicha alivivisi. Hadisi endala, ilaganti abantu, abali muntana, wabe ilayo bulamu wenja ulerobu genda maso. Nabia ganti laula antatadafanu, singa sikutia. Ntitemuge muinzo obutadde okuziika bannammwe la da'awtu Allah nari sabi Allah ayusmi'akum ma asma okubawuliza kyempulira ekiri muntane naye nabbi ati anti we bakitegeera abantu mutunamanye kigenda masa omukaburi tasobola kudda okuziika muntu yenna tasobola era ekyo okukuwulira ffe abali na abalamu ebitonde bibiri Allah yabijjako okuwulira ebitambula mu kaburi abantu na majini n'ebisigadde biwulira ekiba kigenda mu ntaana mu maaso n'olwekyo omuddu omwoyo gukomawo ne baguzaamu mu mubiri gwe bwe bamala okuguzaamu faya atihi malakani bamalayika babiri ne bamujjira fayujulisanihi ne bamutuuza okutuula kwennyini nga bw'okumanyi fayakulani lahu nebamugamba man rabbuka ani mukamawo ani allah fayakulu rabbi allah omukiza baddo mulungi addamu nagamba mulezi wange ya allah fayakulani lahu nebamugamba ma dinuka kyekibuzo ekyokubiri ebibuzo biri bisatu oba ekisemba ekikatiriza kyekibe ekyokuna naye teri si bibuzo mukaaga nga bwe twasomanga edda ebibuzo tebibera mukaga byo mukaburi bibera ekinene nnyo bina byebibuuzo ebibuuzo ba mukaburi abamanyi abamu bagamba bisatu naye nga ekyokubiri bamubuuza fayakulani lahu ne bamugamba ma diinuka obadde wa ddiini ki gyokkiririzaamu fayakulu diini yal islaamu nagamba eddiini yange ye ddiini ey'obusiraamu sheka bibi bibiri gyeyagambye eddiini y'emirembe gyayagala ne mukaburi sibu yagambye ni mukaburi agalawo michi mirembe naam fayakulani lahu ekibuze chokusa ne bamugamba ma hadha arrajul alladhi bu'itha fikum umusajjo yatumibwa mumwe aha omugera kochi kicho yogera ko yo musajja yatumibwa mumwe agamba nadam fayakul naga huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam yimbaka wa allah fayakulani lahu ne bamugamba ekibuze kisemba ekyo kuna wama ilmuka ebyo byonna byoyogedde byozeemu wabimanya otya wabitegeera otya fayakula agamba nti fayakul nagamba qaraatu kitaba allah nasoma ekitabo kya allah quran olaba nti obukulu bw'okusoma qurani emigaso gitandika ng'okyali mukaburi agamba nti faamantu bihi nenkikkiriza wasaddaktu era nenkakasa fayunadi munadi fi ssama
akayogana kukaba kachagenda maso bibuzo babu zono wayanukula umukoze na akoro kuva muguru ngagamba anusadaka abdi umudu wange ayogede mazima fa afrishuhu minal janna mumwalire mujana wa albisuhu minal janna ila muambaze engoye ezo mujana waftahu lahu baba ila aljanna ila mumugulirewo omulyango ogumu ku milyango gyo mujana abashali mukaburi nge biwedde bamugulirawo omulyango nalengera mujana ila muliwaye ndala bamulaga ebifo byombi basoka ne bamugulirawo ekifo kyo muliro namugambe ekyo kiraba kibadde kifo kyo senga obadde kufa oba kufanga oli mukafu ya kafu wali Allah oba oli munafusi wa amma Allah kuwanyisiriza mu ekifo kati kino kyolaba ekyomujjana kala agamba fayaatihi nirrawhiha natani kukufuna akawowo watibiha akava mujjana wayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi ne bamugaziza ne kaburi ye ne bagigaziya nga amaaso ge bwe gakoma okulaba kala nagamba nabbi wayaatihi rajulun hasanul wajhi mu kiseera ekyo omusajja n'ajja ng'atambula adda gyali naye ng'omusajja oyo ayina ekyenyi kirungi hasanu thiyabi ng'ayina n'engoye nungi nnyo njeru tayibu rih ng'ayina akawo kalungi nnyo fayaqul n'amugamba abshir billadhi yasurruka sanyuka n'ekyo kyonna buli kyokakasa ekikuwa essanyu hadha yaumuka alladhi kunta tuad lwe lunaku lwo lw'obadde olaganyisibwa ebbanga lyonna fayaqulu lah omufuna ddamu n'abuuza oyo musajja man anta gwani fawajihuka alwajihu yajiu bilkhayri ekyenyi kyo nga kyenyi mu byenyi ebireeta ebirungi nga kyenyi mu byenyi ebijja n'essanyu fayaqul omusajja oyo n'amuddamu n'amugamba nti ana amaluka salih nze emirimu gyo emirungi gy'obadde okola ku nsi fayaqulu rabbi aqimi sa walaba ekyo asaba busabiddwa nti ya allah ekiyama kituuke ayi allah yimirizaawo enkomerero hatta arujiu ila ahli ngende eri abantu bange wa maali n'eri emaali yange kala agamba adde eri emaali ye bimaana mujjana waliyo emaali kitegeeza buli kintu kyonna ekirungi ekisanyusa omuntu alladhi kullu ma yamliku linsan ghaliban yusamma maalan fi lugha buli kyonna omuntu kyayina kyakozesa kyaganyirwamu mu lulimi warabu bakiyita ki maali kyobaolaba n'abakyala oli agamba nti nakuyiseeko ng'otudde neki nemaaliyo nesagala kutaataganya lianna hadha arrajulu huwa alladhi yamtaliku au yamliku hadhihi almara'a nogamba maaliye kati nuno asaba abakyala be ahli abantu bange wa maali nemaali yange amakulu afune buli kirungi kyonna kyaba de alaganyisibwa nasalu llaha an yajalana wa iyakum minhum nsaba allah atuteekemu abo kubanga obwo bwe muteeko gw'abantu abali ku nsi kuno abasooka be baba bafudde nga bakkiriza ebyo bye bimu ku bibeerawo nga bagenda okuggibwamu emyoyo era ebyo bye bimu ku bibeerawo nga batuuse mu ntaana zaabwe ekitundu ekyokubiri mu hadithi eno nabbi sallallahu alaihi wasallam yabanyumiza ate afudde nga mukaafu era okuva malayika lwe zitandika okujja ng'agenda okuvaamu omwoyo kiki ekibeerawo tujja kutunuulira ekitundu ekyo omulundi omulala wallahu ta'ala alam wa sallallahu wasallama wa baraka ala abdihi wa rasuli muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.